Haleluya. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Mwasuze mutya abalwadde ba Mukama, mwasuze mutya abaagalwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kasuubire nti mwena mwasuze bulungi. Amakya amalungi. Neebaza Mukama ku lw'amakya gano amalungi. Neebaza Mukama kubanga alukeesezza. Neebaza Mukama kubanga atukuumye nga tukyali bali mu kuyita mu kiro. Bangi tebasobodde yitamu. Naye weebaze Katonda kubanga naawe otuuse ku makya ga leero ogalabyeko. Tugulumirize Mukama ku lw'ekitiibwa, tugulumize Mukama ku lw'ekisa kye, tugulumize Mukama kubanga atwagala. Ayogera mu kigambo kye nti asaasira abo baayagadde osaasira era alekawo abo baayagadde okulekawo. Amen. Haleluya. Katonda omulungi, Katonda omuzima, nkwebaza olw'amakya amalungi, nkwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, nkwebaza olw'omukka gw'otuwadde nga tukyasobola okussa tukyali balamu. Mukama nkwebaza olw'otuzza obujja, kabaka w'abakabaka. Abamu tugenda okwebaka ku bitanda byaffe nga tukooye nnyo, naye Mukama Katonda w'ekisa ekingi totulekerera, otuzza bujja. Tugenda ogoloka ku makya nga tulina amaanyi, gatuuziddwa bujja. Osaanire weewa ekitiibwa n'amatendo, teryakwenkana, teryakufaanana. Mutukuvu nkukoowoola jjangu oluŋŋamye, kola ebyekisa eri abanaabulira ekigambo n'abagenda okisoma nange anaabuulira kabaka w'abakabaka. Ekisa kyo kye kiba kimala. Nsaba n'omutegeeza Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Asonyiwamuko Katonda afunyemuko ekiriya abakye. Amiina. Haleluya. Leero morning hope evudde mu kitabo ky'Okuva 13 olunyiriri olwokutaano okutuuka ku lw'omusanvu. Ennyiriri waliwo 3 tugenda osoma kyokka. Morning hope, essuubi ly'okumakya. Obadde osuubira ki? Jjo weebase osuubira ki? Osuubira ki omwezi ogujja? Osuubira ki mu nnaku zino ezisembayo mu mwezi guno? Osuubidde ki omwezi nga gutandika? Leero Mukama akusuubiriza, akuleetedde ekyokusuubira, akuleetedde ensaala, akuleetedde ekigambo mwoba oyimirira okuyita mu guno omwezi. Amiina. Bingi Mukama byakukoledde omwezi guno nga gutandika, omwezi guno nga guli mu makkati, naye weebaze Mukama. Eka n'akaseera ng'abakkiriza tugwe mu maaso ge nga tumugulumiza. Bingi byatukoledde, bangi balina obujulizi. Amen. Tugende mu bulungi, tugende butereevu mu kigambo kyaffe ekituweereddwa Omwoyo Omutukuvu. Haleluya. Olunya olwokutaano lugambye bwe luti: awo olulituuka Mukama bw'alikuleeta mu nsi ey'omu Kanani n'ey'Omukiiti n'ey'Omwamoli n'ey'Omukeevu n'ey'Omuyebusi gye yalayirira bajjajjaabo okugikuwa, ensi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, oneekuumanga okuweereza kuno mu mwezi guno. Amiina. Leero olunaku lutuuse, era lwatuuse dda, lwatuuka dda. Okitegeera? Olunaku lwatuuka dda. Awo olituuka Mukama bw'alikuleeta, gwe muganda wange, mukwano gwange, Mukama yakuleeta dda mu nsi ensuubize. Amiina. Mukama yakuleeta dda mu nsi ensuubize, yakutuusa dda ku birungi. Obadde waliwo omuntu ng'oli awo mazima Mukama nga yakuggyayo wali tosuubira, nga tosuubira nti wali tosuubira nti oliva, naye kaakati oliwo, oli wantu Mukama we yakutuuza wali amata n'omubisi gw'enjuki. Mwebazeeko, mugulumizeeko, kolayo embaga, gendako mu maaso ge, weewongeyoku mu maaso ge, mugambe Mukama leero nzize gy'oli. Mukama leero njagala kwogera naawe. Mukama gwaba ndeesa, ndeesebwa emmere ey'omwoyo, ey'omubiri, kansooka ngiwummuze. Okitegeera?
oneekuumanga okuweereza kuno mu mwezi guno. Amiina. Olunaku olubeere nga olw'endagaano. Jjukira beerako n'olunaku lw'owa Mukama, ogambe Mukama nange zino ennaku nzikuwadde, njagala tubeere ffenna tunyumyeko, tutendereze, tusanyukireko awamu. Kitegeera waliwo amazima ga muganda wange woovudde Mukama gye yakujja nga woba otuuse eno weetaaga kumutendereza, nga wootuuka awantu weetaaga kumugulumiza. Amiina. Nga wootuuka wali amata n'oluzzi gwenjuki weetaaga mukutendereza, awali emirembe emyereere. Haleluya. Nze ntendereza Mukama kubanga nzije wala, ngulumiza Mukama kubanga nzijjemu omuyaga ogwo ogubaddewo ogwa kolona, nze nesigala nga nkyali mulamu. Kaakati nga bwendi omwezi bukyanga kutandika gututte bameka? Omwezi okuba gwatandika bameka abagenzi? Kaakati ku nnaku zino ezisigaddeyo gangende mu maaso ga Mukama, nze nzikiriza n'omutima gwange. Tusoma Olunyolo lw'omukaaga lugambye bwe luti, ennaku 7 onoolyanga emigaati egitazimbulukusa, era ku lunaku olw'omusanvu wanaabanga embaga eri Mukama. Amiina. Ennaku 7 onoolyanga omugaati ogutazimbulukusa. Kkiriza naawe olya ku mmere etazimbulukusa mubiri gwo. Kkiriza olya ku mmere etafumbibwa masepiki. Ogambe Mukama gwabandiisa, omugaati ogutazimbulukusa guva eri Mukama. Amiina. Guva eri Mukama. Mukama gwabandiisa, Mukama gwabandiisa. Mukama kola embaga ne Mukama gwa mulokole. Beerako n'ebbanga ly'ogamba nti naye Mukama okubeera wansi gy'eri, leero kankutendereze. Leero Mukama njagala tubeereko ffenna. Leero Mukama tujagulize wamu. Mukama okubeera wamponya kiri ekirwadde, katujagulizeeko awamu. Kolako embaga. Kyadde si lwe lunaku olusemba mu mwezi. Si lunaku olusemba mu mwezi. Naye beerako n'olunaku lugamba. Ogambe Mukama mazima osaanidde. Osaanidde okwebaza. Naye gwe muganda wange n'olya emmere n'olya emigaati gizimbulukusa okuva omwaka paka ku mwaka. Wabeewo omwezi gw'ogamba nti guno, olunaku mu mwezi ogwo ogambe nti Mukama nze nange leero. Ekyo twalabye mu Kuva 10. Kuva 10 Olunyolo lw'omwenda. Nga Musa ne Alooni n'abantu bonna bava mu mikono gya Falaawo, ne Falaawo ng'abalemera, Mukama n'abanunula. Gwe naawe nange nga tuva mu bubi, nga tuva mu buyinike, nga tuva mu nnaku mu ndwadde, okweraliikirira obwavu. Naye Mukama n'ayimirira wamu naawe n'atakuleka, n'agamba nti mwana wange, mwana wange, nze ngenda kulwanira. N'akukubira omulabe nga bw'atamukubanga nako. Omulabe n'atuuka n'okuvunnamira. Lwaki tomuweerako? Tojaguzaako wamu naye? Lwaki toyaako mbaga wamu naye? Okkiriza okulizibwa omugaati ogutazimbulukusa. Owulire essanyu ng'oline Mukama Katonda wo. Amiina. Wano olunyiriri lwali lugamba Musa ne Alooni n'abantu bonna abava mu nsi y'e Misiri. Mukama ng'agamba Musa ne Alooni n'abantu bonna n'abagamba mu nnaku 7 onoolyanga emigaati egitazimbulukuswa, era ku lunaku olw'omusanvu wanaabanga embaga eri Mukama. Amiina. Weetaaga naawe okola embaga eri Mukama ku lunaku olw'omusanvu. Amiina. Kati kinaava gy'oli, oba olunaku olw'omusanvu olunaasooka mu mwezi, oba olunaku olw'omusanvu olunaasembayo mu mwezi. Kinaava gy'oli okola embaga eri Mukama. Manyi Mukama waakuteesa, naye agamba mujje tuteese ffenna. Ayogera mu Isaaya. Mu Isaaya essuula esooka olunyiriri lwa 3
Olwana musatu agamba mujje tuteese ffenna ebiryammwe naye babitugadde biti mukama omuntu wakuteesa naye teesaako ne mukama kolayo embaga eri mukama abantu abamu tubabuge mukama olumala ofuna ebirungi olumala ofuna byatukoledde ng'omwerabira omukuba omugongo webiggwawo ng'olyoka okaaba nnyonnyonyo kyokka gwe yamwerabira mukama ate takwerabira mukama takwerabira n'omulundi n'ogu yagamba mu kigambo kye nti sirikuleka era sirikwerabira endagaano gye nakola naawe eribeerawo mirembe gyonna takuleka tayinza kuleka kukwerabira okujjako ffe bennyini fe abeekolaki fe abeewunza olw'omululu omungi n'okyuka n'otunula eri n'olekawo mukama kubanga ofunye nnyo mukama akoledde guno omwezi ofunye omulimu essente bakuwadde munnange kati ozifunye weerabidde mukama ogamba mukama nja kujjukira ebya mukama kabisooke bibeereko awo kitegeera n'ogamba ngenda bijjukira n'otunula muli haleluya erinnya lya mukama afiibirasibwe tusome olunyiro lw'omusanvu lugambye lutya olunyiro lw'omusanvu lugambye nti emigaati egitazimbulukusa giriibwe mu nnaku ezo omusanvu so tegirabikanga gy'oli amina erinnya lya mukama waffe yesu kristo yeebazibwe tuluddemu olunyiro lw'omusanvu lugambye nti emigaati egitazimbulukusa giriibwe mu nnaku ezo omusanvu so tegirabikanga gy'oli emigaati egizimbulukusa so tegikirabikira ekizimbulukusa gy'oli mu nsalo zo zonna amiina amiina erinnya lya mukama waffe yesu kristo yeebazibwe neebaza katonda kulw'ekigambo kino tuli emigaati egitazimbulukusa ndi omugaati ogutazimbulukusa mu nnaku zino omusanvu ndya ku mugaati ogutazimbulukusa mu zino ennaku omusanvu weeweeyo mu maaso ga mukama ogambe mukama liisa emmeeme yange mukama liisa omwoyo gwange mukama nange ndi wamu naawe mukama tukole embaga wamu mukama tuteese ffenna mukama osanyuse ku mukama abantu nga mwasanyusa sitaani abantu nga mwasanyusa sitaani abantu nga mwakola obubi abantu nga wagoberera ebyensikirano omuntu n'agenda n'akola ebyensikirano ebyo by'obujjajja n'obujjajja naye nga byamukizikiza by'abamisiri n'owulira ng'oli musanyufu n'owulira nga wenna obulamu bweyagala naye ate mukama akuggyeeyo akuwadde obulamu obweyagaza otuuse mu mata n'omubisi gw'enjuki mu nsi gyesuubiza bajjajjaabo ate kaakati mukama oganye omukolera embaga oganye okwewaayo okulyako ne mukama omugaati ogutazimbulukusa mukama talya mugaati guzimbulukusa alya gutazimbulukusa amiina mukolereko embaga amiina teekana akaseera tugende mu maaso ga mukama tumukolera embaga amen gwe nange omukkiriza ife abaava mu nsi y'emisiri bw'ayogedde agambye nti awo olulituuka mukama w'alikuleeta mu nsi y'omukanani ayogera ku gwe yatuuka mu nsi y'omukanani gwamutegeera kubanga abaava mu nsi y'emisiri ne bagenda mu kanani be bategeera katonda be bamanyi katonda ye yabatwala kakati atavanga emisiri katonda tamutegeera kuba tamukola ki amuwulira buwulizi naye talabanga ku bikolwa bye nga bituukiridde kyali amen so n'olwekyo muganda nge mukwano gwange tugadde wamu ffenna emikono tukolere mukama embaga tugabaneku wamu naye
katonda omulungi katonda omwesigwa nkwebaza olw'amakya malungi nkwebaza olw'ekisa ekingi taata kyotuwadde nkwebaza olw'ekigambo ekirungi ekyokutujjukizanga okutujjukiza gye watujja taata noyagala tugabaneko naawe tukole ebisanyusa mu maaso g'otujjukizanga tuleme kwerabira ti naawe gy'oli tugabanengako wamu naawe katonda omulungi omwesigwa nkulumiza erinnya lyo osaanidde ayi kabaka w'abakabaka oweebwa ekitiibwa n'amatendo kyenva nkusinza nga nkugulumiza tewali akwenkana teri akufaanana oli mulungi empologoma ya yuda oli mulungi ayi kabaka w'abakabaka olunaku olwaleero ndiwongayo mu maaso go katonda omulungi omwesigwa abaweereza abo bonna mbaleeta mu maaso go kabaka w'abakabaka kola ebikulu n'ebyamaanyi n'ebyekisa omwoyo omutukuvu y'aba alungamya okwagala kw'okungi kwe kubeerawo kabaka w'abakabaka osaanidde oweebwa ekitiibwa n'amatendo leka ekisa kye ekingi kye kiba kibeerawo mukama kola ebyamaanyi n'ebikulu kyenva nsinza nga mpita mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu amiina taata tukulembere amagenda gaffe engendo zaffe zonna nziringisiza mu maaso go mukama katonda wange emirimu gy'emikono gyaffe gyonna gireeta mu maaso ge tulabisiza omukisa katonda omulungi omwesigwa yogera mu kigambo kyo nti oli tulabisiza omukisa emirimu gy'emikono gyaffe ekisa kye ekingi kye kiba kimala katonda omulungi omwesigwa nkuwoola obukuumi okwagala kuba kubeera nange n'ebyange byonna katonda omulungi omwesigwa amiina ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwaye katonda n'okusa ekimufu omutukuvu kubeere naffe ffenna eri abooluganda bonna emirembe ekitagwawo amiina abampeera omukisa mukama musiibe bulungi